Mugamba mutya mu mwenna bali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Olunaku olwaleero waliwo omukyala eyambuuzizza ku ekyo kye bayita ekijanjaalo. Ndowooza abakyala ekijanjaalo mukitegeera. Kati waliwo eyambuuzizza nga weebuuza nti ng'olaba akako kali nnyo munda ate nti olaba ekijanjaalo ky'abalala olaba kiri bulungi nnyo kungulu nga kirabika, n'olwekyo nga weebuuza gwe lwaki ekikyo kiri munda keekwekedde ddala. Ekyo kisobola okubeerawo naye ng'ate kijja nnyo naddala nga ggwe omukyala ng'oli mufumbo oba nga weebakibwako nnyo abasajja ab'enjawulo. Ekyo kibeerawo, ky'oba olaba nti woba okyali muwala muto kaba kalabikira ddala bulungi ng'okalaba kali kungulu, naye bw'ogenda ng'ogenda okula ebiseera ebisinga kadda munda naddala nga tokafuddeeko, kuba ekyamazima ekijanjaalo ekyo kyetaaga okufiibwako nnyo. Buli lw'osika abalongo kikulu nnyo nakyo obeere ng'okikwatako, nakyo obeere ng'okisika. Buli lw'osika abalongo nakyo beera ng'okisika. Okitegedde? Naddala ggwe omufumbo gwe yeebakibwako ennyo abasajja, oba okyali mwana muto nga tonnaba kutandika bya kikulu, gwe n'otakifaako just n'otunuulira abalongo bokka n'oba nga abalongo b'osika, gwe ali mu myaka nga 13, 14 paka nga ku 18, 20, gwe n'otakifaako ekijanjaalo. Naye kisinga osukka emyaka 20 kudda waggulu, kikulu nnyo otunuulire ekijanjaalo ekyo olw'ensonga nti bw'otakifaako kidda munda oba kikendeera, kirina engeri gye kyenyigamu ne kiviira ddala awo we kyali. Buli w'obeera nga bakwebakako, kikulu nnyo obeere ng'okyongerako, obeere ng'okikwatako. Buli lw'osika abalongo nakyo beera ng'okisikako, olw'ensonga nti eddagala eryo ly'obeera okozesa erisika ate era nakyo liba lijja kuyamba okisikayo okubeera nga kikomawo bulungi nnyo. N'olwekyo gwe alina ekizibu ekyo ng'olaba akantu ko kali munda keekwese, kaba keetaaga kukomyawo mpolampola kasobole okukomawo bulungi nnyo. Ate nga bw'okimanyi nti akantu ako we wasibuka obwagazi bw'omukyala, era we kaba keekwese nga kali munda ng'omwami w'abeera akuyingira nga takakoonako, kitegeeza tojja kufuna bwagazi, olw'ensonga nti kayamba nnyo omusajja buli lw'aba akuyingira ng'akantu k'omusajja kakoonako, kikuleetera ggwe omukyala okubeera nga ofuna obwagazi n'onyumirwa ekyo kye bali mu kukola. N'olwekyo akantu ako ekijanjaalo ekyo kikulu nnyo mubeere nga mukifaako, mubeere nga mukitunuulira nnyo, olw'ensonga nti obwagazi bwo awe busibuka. We kiba tekiri bulungi ekitegeeza naawe oba ojja kubula obwagazi oba tojja kunyumirwa. Eddagala erikayambako kasika nkugambye erimu lyeryo ly'okozesa ng'osika abalongo. Osobola okufuna omuzigo omuganda gujja kuyamba okukasika bulungi nnyo, oba osobola okufuna ka oyiro oba ka olive oil kaba kajja kuyamba. Ekirala osobola okufuna kutukumu, n'ofuna n'ennamirembe, n'ofuna n'essere, n'ofuna obukoola obwo n'obuyenga mu ngalo n'ogattamu omuzigo omuganda. Omuzigo ogwo nagwo n'ogugatta mu bukoola obwo ng'obuyenzeyenze n'obiyengera wamu n'omuzigo omuganda, n'ofunawo obiwummuzaawo n'oweesetinga bulungi n'obikwatamu eno nga bw'osika. N'osika ekijanjaalo n'osika n'abalongo bo, biba bijja kuyamba okusika abalongo wamu n'okusika akantu kaako kembadde nkunnyonnyolako, kijja kuba kikuyambira ddala bulungi nnyo, olw'ensonga nti eddagala eryo liba lijja kuyamba. Ekikulu kya byonna kasooga gattamu omuzigo guno. Omuzigo guno mukulu nnyo, guyamba nnyo okugonza ennyama. Naddala gwasika abalongo, gattamu omuzigo ogwo mu ddagala eryo ly'oba oyenze. Kati nga bwe nkugambye eryo, bw'oba osika abalongo nako beera ng'okasika. Buli w'osika abalongo nako beera ng'okakwatako. Oba okitegeera, kikuyambe obeere ng'okajjayo wansi gye kali, kabeere nga kadda kungulu bulungi. Kwe ggamba omwami ono abeere ng'akuyingira, abeere ng'asobola okukakoonako ng'ayingira, nga bw'ajjayo nga bw'akakoonako. Kugambye buli w'akakoonako kikuleetera ggwe okunyumirwa ggwe omukyala ate n'okufuna obwagazi. Buli w'ofuna obwagazi amazzi gaba gajja kujja bulungi nnyo, naddala amazzi ago agaseereza wamu n'agamansuka. Ky'oba olaba nti kye bayita okukuba ak'embalala mukategeera, babeera bakoonakwako. Buli w'okakoonako amazzi eno gaba gayiika buyisi ge bayita agatobya obuliri. Mufube okulaba ng'akantu ako mukakwatako naddala ng'osika abalongo abo, nako beera ng'okasika
kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.